webale nnyo omuganda wange onobesewongu ebigambo ebyo, naye ate twenjubisiza nnyo maaso ga bakabona ba Katonda, abakadde baffe abatukulembedde mu kitambiro ky'emisa leero, abakulembeze bannaffe mwenna mu biti eby'enjawulo, famire y'omugenzi Mugave Ndugwa, bannakatemba, bannabitone bannange mwenna abali wano bendudde okulaba ne bebadde ndaba ebiseera ebyo, abatuuze ba kuno mwenna, abasebe ne bannyabo, omukama mulungi era obudde bwonna. Tukuŋŋaanye leero nga tusiibula mukadde waffe Mugave Ndugwa. Banyanjudde bitundu mu ngeri nyingi nnyo, naye ate nabadde interested mukadde waffe Ssenkubuge Siasa be yagambye kaabula kate, nze tekaabula kate. Kono ku Ssenkubuge by'abagambye bituufu, basebe ne bannyabo, nze pulezidenti wa Uganda omutuufu era nga kaabula kate ndayire. Naye bwe tuli bannabyamizannyo, bwe tuli bannabitone, tufuba ekyo Katonda ekituwanga kirabo nti ne bwe tuba mu biseera eby'ennaku ennyo nga bino, somehow tufuba ne tweskape nga ne tufunayo ka light moment, tuvolaba bwe tuba tuwereka baana bannaffe ne bwabaawo ennaku tetulema kumwenyamu. Ffenna abali wano Mugave Ndugwa yatukwatako mu ngeri ez'enjawulo, ffenna bwejeko aba famire ye newewunye, bangi bali wano okuva mu bitundu eby'enjawulo ne mu walks of life ez'enjawulo. Nze ng'omuntu Omugave Ndugwa ono namusinkana mu 1996 twali bulenzi buto ne mukwano gwange gwe bayita Master Parrot Muyimbi, twali tusomera Kittante. Kati Parrot yaziga kubanga bo baberanga mu kivvulu, nagamba waliwo talent source ebiseera ebyo nga talent etulimu ebaaninga, naye nga waliwo distance y'amaanyi, Ssenkubuge Siasa balaba ku TV n'abalala nga tubeegomba. Naye olumu bwe twamanya nti wabeerayo auditions ku Riverside Theatre, ba Black Pearls baina ate ekibinja eky'abaana abato, waliwo abakulu be bayitanga aba Black Pearls naye abaana abato babayitanga ba Wandugu Stars be baffe. Nze ndi Wandugu Star, ndoza nkyuse nemba ne ziwanvuwa nemera n'ebirevu, naye manyi nti waliwo bannanga banzijukira. Twatambulanga okuva ekitante ku somero nga tutoloka, after lunch tetusoma ezo lessons iddako, ne tutambuza bigere paka noyita akatale ke Wakiseka paka ku Riverside Theatre. Era Aunt Mariam, abangi gwe mumanyi nga Mariam Ndagire, yali atusomesa era tuyigiriza amazina n'emizannyo. So nze kwe kubangula okwo kwe nafuna ku Riverside Theatre, kwe nafuna mu Wandugu Stars, kwe nafuna ku Mugave Ndugwa. In fact later on bannange abamu nga boogera nti Wandugu Stars kyava mu Ndugwa Stars, kyebaali babula mu Mugave Ndugwa ono. Era olulala bwe namusinkanako mu America namwejjukiza n'asanyuka nnyo, nagala nawe oli omu ku baana bange. So kitalo nnyo nti tufiiriddwa omuntu ng'oyo agasse abantu bangi nnyo nnyo nnyo, oboolyawo singa saafuna kubangula okwo in my formative years as an artist nandibadde nyina kyembulako. So ekyo nakyo kyali kirungo ekyanneegatako. Naye nga tuwerekera artist ono basebo ne bannyabo, nga tetulina ba artist abalala bangi. Oweekitiibwa Siasa Ssenkubuge ategeeza nti omwaka guno bakayimbira bajaguza emyaka 40 mu Katemba, zijaguza 40 ku nsi, kyokka te si be baasookawo. Waliwo n'aba abasooka ba Byron Kawadwa, ba Okot Pibitek n'abalala bangi nnyo. But one thing ekitubaddengamu ffe ba artist basewo ne bannyabo,
Ntivewa artist tuba denga basomesa bagwanga abamu kufe abavu buka misera siremu ya singi rokuweru wa manji obori yawe mizanyonga andi ulira jeja tutasa. It has been art. Art has been shaping life. Eroko tupipiteke ya chuandika. Na gamba, art is the mirror of life. Tuba art is tuogera kuchiri mbulamu. Yesonga lwachi wena vayo. Ni mgamba kana yugana jaga namba kule mbire. Tibafu na buzibu. Kuba benalinga njogera mo art wange. Nga vye vibaruma. Bulijo. That is the power of art. Art kuvada. Senkubuka gambe baje kuzanya kana na inga sibe basoka waliwa baba soka na ye na baba soka waliwa bali baba soka na kuguba denga omukulu gwa art art taberanga kuwa kunyumirwa bunyumirwa no abendo ozentono bebanyumirwa bunyumirwa nebagena na yataba fumitiliza baigam obaka bunji nyonyonyo kuva mu baka baka bafe abadongo bebayisanga obubaka ngabato ntoma ngabayimba. Era nechijaba artist banji, by the way, mumirembe eji nyigiriza, Byron Kawadwa, ba motabusi. Okot bibi tek, ba motabusi. Seba duka, Christopher, ino kuwanga anguka, kuwanga wali kumirembe kwa amini. Ngereba itamunyimba zawe, non-violently, nebogele biru mabantu. Just, chiru mabulumi itife, abagenze badako, tugenze, either nga tusala otu elabide, wane tusala wabu sazi nchi haa, tetuja kuogera mazima. Kwa ma atisipa, nange mwichimanyi. Mwichimanyi bulonji nyo. Zahimi lide wano, nange ni atisimu namwe. Na hewa awela atu wangi. Nyimba zange, tuja zuri ya kuredio, tuja zira wako TV. Nesho zange, tezija kubawo. Siru wakubawa ngambaba ntunti mwemule. Siru wakubawa ngambaba ntunti mwene mkule fujo. Ne kubawa njogera mazima ago. Njapweba za nyonyonyonyo mkate wange Aloysius Matovu Joy. Ono nsonyiwa ebimuntu byogera ng'abantu mukadde wange n'ompita n'ombako byongamba naye njagala kwenyumirizaamu mu bantu saga kulina nga tukuziika bobo nsose kubeena kuzimpa ebikyaliko nti omuto yasooka naye njagala nkyogere mu bantu nti ba artist nga gwe mutuyambye nnyonyonyo okusigala nga tukyali bansa. How I wish singane bakadde banno singane bakulu banno nabo batulungamya bwe batyo nga batupushinga okwogera ekituufu. Because we are not here forever. Never artists. Mujifoto kose sebwa. Or promoting art. Yati tukose sebwa. Kusanya wo art. It is our art that praises immorality. That praises oppression of our people. That praises dictatorship. That is not the way it should be. Tuba artisti. Jibuwa bako wali nga batu ita badongo. Niba chukwesa na chukwesa nti chivumo. Omondo wakubelu omodongo. Nse mungu. Jalua chitange. Zimu wana watati ya lia singo bugezi. Sabe na kuwa akubili mkilase miaka jonaje na somera. Newe na gene makerele. Bapa kosi kusuma social sciences, economics, political science, anthropology. Na soma yu mwaka kumwe chitundu. Nengamba no this is not my passion. Nengi na soma music, dance and drama. Newe mkubadi bajiri bajita musiru dala dala. That is the power of art. Ba Shakespeare tubo ugera kono na kuluwa liru. Because of art. Nabarabo na because of art. But that art, we must not let it die because there is a deliberate move okuta oyo art. Bule chige na maso baganda bange sinso vi. No. Techita nikide kufe. Na ya techi nzo koma kufe. Mali mulaba iracha nkubanya na konti. Bakule mbeze mana fe mo art batata bafe neba mama bafe. Betuze tulabirako. Biba supporting the policies. Ezina free art. Mwiju kilaba artist manange. The government ya leta u. Enkola oba proposal eteka mateka ku art ngokuandika omuzanyo na kutwala minisa nakiriza kino kisemo kino tokisamu okuandika oluyimba kino kisemo kino tokisamu abakulembeze mmwe aba art aba Uganda Musicians Association aba UPRS mwana watu nga kiri okay with you. You are killing the next generation of art. We must free the arts. Since we were seven never nyabo okuwa ntibajiawo government sponsorship ku arts courses ya Makerere. Sinso bi, wena somere Makerere, nga batu soswa na unutu sasura. Nekati, doso wana natusome na government sponsorship. Techako mao, sinso bi iti ya wasome saba arts. Bo, baba nafia, bo basalo, baba umesalo kwa wete baguongeza, na yaba lala kwa baguongeza. Binovili mkule kwa president, ya soma artsi.
Sinso binti wajao amasomo nga political science. Kuba tebagala mubuke, tebagala mberenga bo. Ate mwakole sobi mumwe ne muvamu omuntu ate namuzoganya. So insonga la kibagala kugalawo ogwo omulyango. Eyo sinso bibaganda bange. Njya bajukiza nti abazungu bwe bajja wano fa baduga, we are the oldest continent. We are the original humans. Okay? History of our going far back thousands of years. Yefe twazimba zi pyramids ezo. Pyramids ze Egypt. Paka norwa lero ba scientists bachebu ze jinja ili atani nyingi wezi uli ambu kaite wagulu. Fabaduga. Na umu tiyo na ena ya galo kunafuya akuja kwa history wo. Yesunga la chimwe na baduga gu. Mulu uza ili hapa hivi ya mwe biya tandikira kuslave trade. Now we go back much further. Onakuluwa lero omufuza tufuga. Geza kutula ganti ili hapa hivi ya Uganda biya tandika mulu kumulwenda chinana mokaga. Okay? He does not want you to know about the Uganda that was there before 1986. Choka petugezako, but what remember to watch it to zero Uganda you. Ngemanyi zabantu bazirima ne bafuna sente nga malwaliro mulimu eddagala nga waliwo zi cooperative nga waliwo eddembe ly'obuntu n'ebirala ebifaanana bwe bityo. Bino mbyogera basemu ne banyabo sawa zino twandibadde twogera ku birungi omugava endugwa byakoze. But because it's the only opportunity that we get to communicate. Ate njogera nammwe ba artists muli very powerful. Ogwo gulibeera musango gwammwe bwe mulisirika ne muleka ekitonde ekitone ate nga kikibadde kisigaddewo kye mulinamu amaanyi okuinfluencing abantu bammwe. You are slowly becoming slaves. Our people are slowly becoming slaves in their own land. It's only the arts that can save that. Yesonga lwachi baba pokero musimbi no musimbi mu ba artist. Yesonga lwachi bano badani magic bano byani baba kwata ne basiba mu komera epangerero naina to scare you away. Mu ba artist abamu mutano okubena mikwano jange. Chokawe na nywera ange njaganga muli mikwano jange. Eh? Neka tuwenjogere mia magezi nga tumu niwa na nga munche. Tamangama ni mubika chokusinga wa inaliruli. You must rise to the occasion. One civilization is not complete without its art, the highest form of expression of human intelligence, that is art. But art should not only be for entertainment, it should be for bigger than that, for opening the eyes of the people. Muno chukola bakadde bange. I have no more authority to lecture you. Never gonna bagama ne goza de akube ngoma nozina. So nga tuzika omugava endugwa chakoze achikoze ne mwena mumanyi kyafiride mu America sija yagala kufira mwena tewali yagala kufira ku mawanga mwagala kufira kuno kwabo bwenga bana bamwe babetolode. He was an economic refugee like very many artists. Banji balwandisi babita bwe basobola kulinya wabwe. Banji bazanyi bakatemba bayimbi tebasobola kulinya wabwe. Bawikirifu buyombya bali muwanganguse. Bagrese kamate bali muwanganguse. Ba Angela Kaule bali muwanga nguse na bala banji nyo, because their country does not provide what they deserve. Fawali wano tulindiride kutibwa kubanga togera mazima zima. That is where we are. So ba artists banange, that should spark your mind. Fena fena nuvanyuma tuja kufa tugende tusekane mukama Katonda yawe ne Katonda bwaliba alamula ajja kulamula abo abatunyigiriza era ababonereza olw'okutunyigiriza. Naye atajja kulamula nnyo mmwe be banyigiriza n'ababonereza nnyo olw'okusirika ne muloba ne mukkiriza babanyigirize. Ekibeera kibonerezo ky'amaanyi nnyo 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 nga nva waggulu basebo ne bannyabo omugenzi gwe tuziika abadde musajja wa Kabaka abadde artist abadde abeera mu diaspora. Of course, Uganda we would see why no kuba. Kula tuda mariga. But that's for another day. However, we must stick together. Echitukuma ze values za fe, okuwanga ne chitibwa, ne okusingira ddala okuwa abakulu ba fe chitibwa, okuwa embuga chitibwa, okuwa na mulondo chitibwa. Njagala nnyo okwebaza bannaffe abeera mu diaspora kuba mmwe mwina freedom of speech mungena ne mwekala kasa ni mwogere bibaluma. I support that era mbebaza. Na yote
tulina okwegendereza nga tucommunicatinga kubanga it's a delicate balance. Bayinza otutegeera obubi singa tukozesa obusungu ne tucommunicatinga mu ngeri evvoola. Nabadde awo ne ndaba akatambi ak'omu ku bannaffe nga munyiivu understandably so naye ng'ayambadde enkofiira zaffe za people power n'ebirala naye nga tayina engeri gy'ecommunicatinga etatuweesa kitiibwa. Era ne njagala nsinzire wano nga tuwerekera musajja wa Kabaka ono mbasabe nti bannange ne bwe mba mwekalakaasa ne bwe mba mwogera ebibaluma mwerwale nnyo okuvvoola kubanga kijja kubikata emmeseji ey'amaanyi gye mugezaako communicatinga. Tulina obuvunaanyizibwa okuteekawo ekifaananyi ekyo ekituweesa ekitiibwa ate n'okuyigiriza abo abatugoberera kuba tuli bakulembeze tosobola kumanya bantu bameka bo influensinga. Tukole ebituweesa ekitiibwa ebiweesa nyaffe Buganda ekitiibwa ebiweesa eggwanga lyaffe Uganda ekitiibwa n'ebiweesa continent yaffe Africa ekitiibwa. Mukadde waffe Mugabe Ndugwa wummula mirembe we can only speak now naye tujagenda maaso tulabe nga tutereeza eggwanga lyaffe tulabe nga ba artist ate abanaddawo tebeetaaga kuwaŋŋanguka kugenda kubeera e Bulaaya babeere kuno kuwabwe beyagalireko ate ekyo tujja kibukako nga Mukama ye mbeezi waffe. Mwebale nnyo okumpuliriza basebene bannyabwe. Matenderezebwe Mukama, matenderezebwe Katonda, atenderezebwe. Genda! Musical interlude ako mu kiseera kino kyennyini balenge nabasabye abalina obubaka obuwandiike mubuleeti. Mu kiseera kino kyennyini njagala okwaniriza mu ngeri ey'enjawulo memba wa Black Pearls ate nga ye Senior Presidential Secretary wa LANDZ mu National Resistance Movement omukyala Mariam.